nsanyuse nnyo okubalaba abooluganda, nsanyuse nnyo nyini ddala. Amanya n'eddoboozi Edrisa Musuuza Eddie Kenzo. Nsanyuse nnyo okubalaba, mwebale kujja ku live eno. Era nsiimye nnyo Mukama ku lw'obulamu bwaffe nze nammwe baganda bange. Mukama wa kisa, alhamdulillah. Namusannyo mwenna abasiraamu once again. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninnamusaako baganda bange ab'enzikiriza ez'enjawulo nti nammwe mugamba mutya Mukama waffe yeebazibwe. Yenze Edrisa Musuuza wammwe, mukwano gwammwe, muganda wammwe owa bulijjo. Olwaleero nzize nyambadde nga musajja musiraamu lwa nsonga nzikiririza mu ddiini ey'obusiraamu. Obusiraamu bunnyambye nnyo okundrivinga mu nsi eno nga ntambulira ku Mukama Katonda Allah ow'ekisa. Ntambula ne tasbiiri yen buli wembeera, ntambula ne Quran yen buli wembeera. Mukalaba kali portable kubanga lyekkubo erindrivinga oba mwenfunira courage to do whatever I do. I put all my trust in God. Obaffe gwe tuyita Katonda mu lulimi Oluganda. Olwaleero ekindeese ensonga ze mumanyidde ddala nga mwe muli ey'aka video akaliikinze, aka audio akaliikinze era ne kavaamu attention eyatuuse ku sseeri. Nandibadde eyo ensonga emu. Ensonga ey'okubiri be bantu mikwano gyange abadde bancontacting ab'enjawulo nga baŋŋamba ekigambo kimu nti sirika. Ekigambo ekyo sirika kyekyanzijeeyo kuba kyandaze nti tuli mu buzibu obw'amaanyi. Ensonga endala kwe kubanga nnyinnyonnyola abantu who I am, nzaani era nnyimiridde ku ki mu bulamu bw'ensi eno. Ze nsonga ezo nga ssatu. Esooka ka video ka audio akaliikinze, ey'okubiri abantu abaŋŋamba sirika asirise teyejjusa. Ensonga eyokusatu oba eyokuna kwe kussaamu abantu ekitiibwa kubanga abantu bonna bwe bafuuka ne babeera attentive ku nsonga ng'eno, ensi yonna neevaayo ne commentinga mu ngeri emu oba endala. There is no way you can ignore. Tosobola gamba mbunnezo ensonga temuli makulu nga abantu bonna bakiwadde obudde. Kiba kitegeeza onyoomye bantu banno oba public. So nensalawo nveeyo ebigambo nno bineme kubanga binjogerwako bwogerwa, wabula mbyeyogerere abagenda okunjogerako bakootinge mu byange mwe baba bajja version entuufu. Alhamdulillah, bismillah. Ntandika. Olunaku olwaliro njagala buli muntu alunotinge down. Era njagala buli muntu ategere who I am and what I stand for. Njagala leero buli muntu ategere position gye nnyimiriddemu era gye nstandinzeemu ng'omuntu. Ngenda kutandika n'emikwano gyange, baganda bange mwenna abanjagalidde ebbanga, abampagiridde ebbanga, manfudde kyendi nange oluusi ne mbaako benfuula kye bali. I cannot ignore you nenga akansirike sigenda kwogera kintu kyonna ku nsonga yakutte ku ggwanga lyonna. I have to speak up. I'm here. So banange kantandike ne nsonga ya ka voice note akagenze nga kasatulating nga bantu bonna nikagenda viral. Nja kusanyuka nnyo senga muba bakkakkamu ne mumpulirizaako then oluvannyuma ne munnyombesa oba ne mumpabula. Mbadde nsaba buli omu akkakkanye obusungu bwe, abanyivu mukakkanye emotions nga nange bwe nakkakkanye mumpulirizeeko. Please listen to me.
bwe munamala okumpuliriza then abasasulwa okuvuma musobola okugenda mu maaso naye n'abo ababadde bakwatiddwako ne muyombo ba ne muvuma olwakuba nti no mwanyiize mwate nsaba mubeere bakulu nnyo mu nsonga eno kuba njagala mukwate ne peeni mwogere muwandiike ensonga ze ŋŋenda okwogera bwe mba nkozeemu ensobi napositinze ne mpita abantu abali intellectual oba abantu abakakkamu mu mitima oba abantu abategeevu njagala okuwabulwa njagala okukyusa ensonga y'okubeera nga tutambuza omutima oguyomba ogwevuma ogulwana tudde mu intellectual tusobole okuba nga we can challenge each other intellectually ng'abantu abategeevu era abaagaliza Uganda ebirungi. Nze mu Uganda muno bwe nazaalibwamu nyina ensonga. Mukama Katonda yalina ensonga lwaki saazaalibwa Zambia oba Malawi oba Tanzania nenzaalibwa Uganda Masaka nsobole okugatta ku Buganda ne Masaka ne Uganda okutwaliza awamu. Era ensonga lwaki ndi kyendi because I know where I came from and that's where I'm gonna go after all this. Gye balinziika. Ngenda kwogera ebigambo bino nga sitidde nga neesigama ku ddaala ery'obusiraamu obutabuswaza. Ngenda kwogera mazima mbeerere. Ikurani endiwa. Nazaalibwa kuwongera ku Uganda, saazaalibwa kutoola ku Uganda. Nkiddamu omulundi ogwokubiri. Nazaalibwa nyongere ku Uganda, saazaalibwa kutoola ku Uganda. Ntandika ne ka voice note. Omusajja yaliikinga voice note eyo atera nnyo okunkubira ne tunyumya ku busiraamu kuba musiraamu ne tunyumya ne ku politics kubanga ffenna tuli bakulembeze nze naawe alaba buli omu mukulembeze mu ngeri ye osobola okuba nga okulembera famire yo ne bw'oba tolina famire osobola okuba nga okulembera obulamu bwo so ffenna tuli bakulembeze mu biti byaffe so tunyumya nnyo ku bukulembeze naye bw'oba onyumya ku bukulembeze oluusi politics agiramu so tolina bw'oyinza kumwewala era tulina emboozi ezitugatta ne bannange bangi nnyo ab'enjawulo okuva mu bibiina eby'enjawulo nze nnyina mikwano gyange okuva mu buli kibiina ky'ebyobufuzi mu Uganda wano ate era nnyina mikwano gyange okuva mu independent abali independent with independent mind because I believe in freedom of speech. Tunyumya n'omusajja emirundi mingi ku bintu ebyenjawulo. Sometimes we disagree and I think most of the times we disagree but we remain friends kuba ffenna tuli basiraamu and we believe in Allah subhanahu wa ta'ala and we believe in God. Same as to other many people. Benjogera nabo sometimes we agree or we disagree. But we agree to disagree, and that's why I deal with them because they're intellectuals, they're smart. Bamanyo nti n'obuntu n'omuntu. Voice note yoyo yagenda okujja nga ndi frustrated. Nga nyina ennaku ku mutima. Nga nyina obusungu bungi. Nze Mukama yantonda nga ndi short tempered. Obusungu bwange bujja mangu ate obusungu bwange bugenda mangu. And I forgive so quickly. So, yagenda okunkubira nga nyina byendabye bwe nsinzira ku bizze binkolebwa mbutuufu navaako Bobi Wine. Naye nga y'omu ku bantu baddayadi ba Bobi Wine nga nange bwendi. So bwe twogera bye twogera byonna eno koolo nali nkubira omuntu. I was calling someone. I was talking to a friend about our friend that we all love and support. Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu. I was talking to a friend and we were talking about a friend. Towuliriza voice note eno ng'olinga awuliriza interview nti nabadde ku interview nga nyina gwe nkubira. No. Giwulirize as a leaked audio. A leaked phone call recorded by someone bwenyinza okugamba nti yandidde mu kubanga nadde sikimusuubiramu. Naye ndi musanyufu nnyo nti audio eyo yatambudde. Osanga Mukama Katonda alina kyayagala okuyisaawo.
And it is the reason why I'm here today with the Quran, because I'm going to speak the truth. I really do respect Bobi Wine. Era naye akimanyi. Njagala nnyo Bobi Wine. Era naye akimanyi. Mu 2007 bwe nali ngendo okuyingira local karaoke competition ezateekebwa Straka Mwezi ne Rwamit Miles. Mu bayimbi bonna abajjudde Uganda, nakwata nengena nengula teepu ya Bobi Wine wendi. Nenkwata oluyimba lwe nagenda nenyemba mu competition. Mukama yannyamba. Bobi Wine najja. Narunda Bobi Wine okulaba nga mujjako at least autograph era nagifuna. That's how much I love this person. Njagala nnyo Bobi Wine. I'm a big fan. And is my source of inspiration because he's a ghetto youth. Fabana be mu ghetto tutunulira nnyo yasitusa okuva mu ghetto. Atuwanye essuubi nti oba oli awo nange nsobola okufuuka ng'omusajja oyo. Omuyimbi asinga okunnyimbira ennyimba ne zinnyumira ye Jose Chameleone ne Bobi Wine. N'abalala bannyimbira ne zinnyumira nnyo, but sometimes tuli bantu abalina choices. Olumu tutwagala abantu not because nti bayimba nnyo baki olwa story zaabwe, olumu ne tubaagala olw'empisa zaabwe, olumu ne tubaagala olw'ebigambo byabwe. I really do love Bobi Wine. And I'm so proud of Bobi Wine. But I'm so disappointed and I feel betrayed. Olw'ensonga zisobola ate kubayingiriza nnyo deep. Ezo zitanzijaayo kwogera nsonga ngezo ze nayogera mu ka audio. I cannot disrespect Bobi Wine. But Bobi Wine njogera naye nga muganda wange, njogera naye nga nze omuwagizi we, era nenjogera naye nga mukwano gwange. Mweyo audio nali njogera ku Bobi Wine omuyimbi aganya okuwa ekitiibwa bayimbi banne ekimala, aganya okurecognizinga bayimbi banne mu biti byabwe mwe bagwa. That's what I was talking about, and I was frustrated because I'm a victim. Kati buli muntu ali eyanvuma. Njagala oddeyo owulirize audio eyo. Ebigambo bye nayogera nga bw'obiwandiika wansi, bw'omala okubiwandiika obyanalyzing ojjompa bule intellectually. Don't be part of these hooligans who are paid to just make noise and make Uganda a bad place. Beera kwomu ku bantu abalungi abaliwo okwongera ku Uganda, siso okugitoolako. Nze bwe nali ntandika okuyimba ennyimba nga zirwanirira Bobi Wine ne Uganda, gye ndowooza nti obwenkanya butono mu mitendera egimu. Teri yandagira ne Bobi Wine teyandagirako, wabula nakwatibwako ng'omuntu nensobola okufulumya obubaka obwo. Era njagala okubategeeza nti eyo yendowooza yange gye muwulira mu nnyimba. Naye ndi musanyufu nti Mukama yambulesinga n'omutwe guno. I agree to disagree. Sirina buzibu bwonna na Bobi Wine, but I was complaining ng'omuntu alumwa nti lwaki sifuna bwenkanya, oba lwaki abayimbi bano mu biti byabwe tebasobola kuweebwa recognition emala ebaweesa kitiibwa, lwaki banafuyizibwa ng'ate tebasaana ekyo. That's what I was talking about. Engeri gye ndi short tempered nayiseewoko wennyina okukoma nenjogera oluusi ndowooza ebigambo ebyakanze eggwanga, naye ekyo tekijjaawo nti nabadde njogera ku muntu gwe njagala. And I'm proud of him, I'm proud of his movement, I'm proud of what he has done. At the same time, nsaba okubannyonnyola nti olutalo luno mmwe lwe muwulya n'obulumi bwennyina ku mutima tebwavudde leero.
abagoberezi bange abazze bangoberera ebbanga eddene mumanyi bulungi nnyo olutalo luno gye luvudde lugenda almost mu mwaka ng'abantu bano banteeka ku pressure every day. Come and use your voice. Come and use your voice. Ne banvuma ne bampita kino ne bampita kiri ne bampemula every day. Bw'oba olowooza nnimba njagala mugende ku posti zange zemposting every day bwe kutabaako bantu banvuma nga wadde audio tennafuluma ng'oyo sinze muddeyo wansi mukebere kuba nkimanyi tebasobola zideritinga ne bazimalako. Nyina ekibuuzo, mwali mupuliddeko nga nfiisa obukulembeze bwa Bobi Wine? Mwali mumpuliddeko nga ngamba nti temulonda Bobi Wine? Mwali mumpuliddeko nga nwanisa enteekateeka ze? Mwali mumpuliddeko nga muddi campaigninga? No. Naye there is something behind all that, and that's what I was complaining about. I was crying for justice from the person I really do love, because I feel betrayed as a person. Nyinze nga Kenzo wemba ngoberera omuntu simugoberera nga agoberera Buddha. No, ngoberera omu Allah subhanallah, kubanga ebintu bye birambuka bulungi atusindikira n'omutume Nabbi Muhammad n'amukkiririzaamu obuntu bulamu. Nabbi yakola ebintu ebirungi ffenna bye twenyumirizaamu. Senga Nabbi yali yakolayo ebibi era nandibyogeddeko. Jesus Christ mukkiririzaamu kubanga Jesus bw'omusomako buli kye yakola kituufu mu budde obutuufu mu ssaawa entuufu. Bobi Wine mukkiririzaamu, naye Bobi Wine alina ebintu byali mu kukola nze ate bye sikkiririzaamu wadde nga byenzikiririzaamu bingi. Same as President Museveni. President Museveni mugoberedde ebbanga ddene namukolerako ne mu 2011. After 2011 natandika okulaba nga ebintu ebimu ebitambula nze tebinsanyusa, nga kwotadde n'okuba nti saasasulwa bwe nabakolera. Simanyi oba ye yanyaga oba be yatuma tebampa sente zange, naye saasasulwa. And I didn't complain because I respect President Museveni. Sirina buzibu ku Bobi Wine, guno omukono gwa ddyo. Bwe mba nnina obuzibu ku Bobi Wine ng'era mwagaliza kibi, nsaba Mukama Katonda anzigyeko buli kye nnyina, nsigale bute ntambuze ebigere ku Kampala Road. Bwe mba mwagaliza kibi Bobi Wine, era nkutte Qur'ani nti bwe mba nnyina ekibi kye njagaliza President Museveni, nsaba Allah nkola ekyonna kyasinga okwagala. Bwe mba nnyina obuzibu ku mukulembeze yenna ow'eggwanga lino, nsaba Allah nkole buli kimu kyasinga okwagala. Bwe mba nnyina obuzibu ku muntu yenna eyanvumye oba abantu abalina enzikiriza zaabwe ez'enjawulo, nsaba Allah ankole kyasinga okwagala. Sibalinaako buzibu, but some of them I disagree with them. I disagree with the Honorable Kyagulanyi olw'ebintu ebimu bya driving. I disagree with the President Museveni olw'ebintu ebimu bya driving. I do agree with Bobi Wine olw'ebintu ebimu byatambuza. I do agree with President Museveni olw'ebintu ebimu byatambuza. Ku bantu ababadde basinga okunvuma nga bannanga okuba nti nagenda ewa Museveni, nsaba okubategeeza nti ebizibu byammwe ne President Museveni bye mumunyiigirako ebyo nammwe byammwe, nze nange bye munyiigirako byange ne bye musiimako byange, era nnyina eddembe erinzikiriza okubyexpressinga mu bitundu bibiri, okumugamba nti kino kirungi n'okumugamba nti kino kibi. Nze ng'omuntu sirina gwe nsalirawo, sirina gwe nfoosinga, sirina gwe nnemereza, sirina gwe nnwanisa, but I'm fighting for freedom, for my peace. Omuntu yenna ngamba mbu lwaki wakyalira Museveni oba oli mukunzigulako lutalo, kibanga bw'oŋŋamba nti lwaki oyagala nnyo Bobi Wine, lwaki oyagala nnyo Besigye, lwaki oyagala nnyo Mugisha Muntu, lwaki oyagala nnyo Erias Lukwago, lwaki wenyumiriza nnyo mu Nambooze, ate lwaki oyagala nnyo Amelia Kyambadde, oba lwaki oyagala nnyo Geno Katumba Wamala. Kubanga bakulembeze abakwatiridde Uganda
Jensobodde okugaggawalira mu munansonyiwa siri mugagga nnyo naye ate siri bubi kubanga mu nsi eno kasita ofuna abaana n'ofuna ettaka n'amayumba n'ofuna emmotoka oba olinako wootuuse ebyo nno tebyandibadde bikulu kubanja kubireka naye kasita oba n'obulamu kya bugagga yensonga lwaki mpa President Museveni credit kubanga ebbanga lyonna lyembedde mu nsi namusanga afuga tanzitangako ate nerwanyeeko nembaako byonna byenfuna singa President Museveni wano yateekawo ko ku lutalo wano mu Central Buganda oba mu Uganda wano nembanga nfunamuko okulemesebwa nandibadde sirina BET sirina baana bange sirina nyumba zange sirina mataka gange nze nno munnange ntobye nentuuka n'okuba nti nagula ne ku beach era abantu tugenda liirayo ebyennyanja obudde bwonna kati sinza butamuwaka credit yako however much I also do disagree with him sinza butawa Bobi Wine credit zaagwana nti Bobi Wine alwaniridde eddoboozi ly'omuntu weewansi okubanga liwulirwa I thank him for that munfuna bulungi nze ndi wano okwe-expressinga what I believe in as a person. I'm not here to speak for nobody. I'm not even to speak for my children. I'm here to speak for myself as a Dikenzo. I'm expressing my feeling on a honest point of view. Wonna wawulira nkoze ensobi nsaba noting ojompa bulemu. Nsaba wabeeyo omuntu ajja ambuulira nti lwaki nyina okuwalana Museveni mu bulungi obw'ekitalo nyinyonyola lwaki nyina okumuwalana era ombulire lwaki sirina kwogera naye mu butungi obw'ekitalo bwonna mpa points zo nga ndaba zimakinga sense I will stop era njagala ompa ensonga lwaki golowooza mpala na Bobi Wine bino ebintu tusobola obikola on camera nga n'abantu balaba ne tufuna discussion ng'abavubuka abategeevu naye bino ebintu by'okugenda nga tuvuma ensi yonna muswaze ensi yonna byebimu ku bintu ebyanzijja mu layini y'okubanga ntambulira mu mbeera eyo ey'obuwagizi bwa people power kubanga nalaba nga waliwo ebintu ebikolwa nga nze sibikkiririzaamu ate siri ndiga nti ngoberera bugoberezi nze ndi muntu alina byenjagala okubanga biyitawo ndi muntu alina kyayagaliza Uganda eno okujongerako kati nange nnyina byendowooza nti biyinza okukola ne bitambuza Uganda era ne bigitwala mu maaso kati gwe bwe mba nkugoberedde nga nkuli mabega naye nga ndaba tokkiriza kuwabulwa toyagala kwogera n'abantu toyogera kutoba abantu budde toyagala then nze ngamba kati kanzireke ebbali kuba kati kino kinsusse naye sigamba nti bambi mpala na mukulu wange mwagala nnyo era mwagaliza nnyo I wish him all the best Kurani njikutte bwe mba mulinako obuzibu Allah njijulire mu bulamu bw'ensi eno bubi nnyo oba ndekewo mbonaabonereko si mulinako obuzibu alaamaramanyi njogera nga nkutte Kurani nze nagenda ku Kaaba ne njeetoolola ne nsaba Allah ekisonyiwo byonna bye nali nkoze mu nsi eno ansonyiwe bwe mba nga nnimbye nga nswaza Allah Katonda gwe nzikiririzaamu nga Bobi Wine nyina kye mwagaliza ekibi era bw'abaayo omuntu yali ampadde ssente nti genda okyaye Bobi Wine abantu oba genda ofiise Bobi Wine nga baazimpa nti genda omufiise era Mukama nkole kyasinga okwagala na meetinga President Museveni ne twogera bye twayogera ne muviira nga taŋŋambyeko kigambo Bobi Wine nayogera ku byange ebyenkwatako ne industry ng'omuyimbi kuba nali ntutte award though nandisabye this time engeri gye nvumiddwa n'enkyayibwa abaagalwa abange abamu ampa obudde President Museveni oba asobola mubuulire ku mboozi eno gye mpiseemu era mubuulire lwaki embeera eri bweti senga anaaba mpadde omukisa alhamdulillah nandyagadde omunnyonnyola ekiri ku ground kuba nkimanyi era kye nandisabye ow'ekitiibwa Kyagulanyi ampite magere aŋambe Kenzo tusobole okulaga ekifaananyi abantu mmwe abali eyo nti ensi terina kulwanagana bulwanaganya wabula okuteeseganya ate ekyo ekisinga obukulu mukkiriza mu Jesus Christ and Nabi Muhammad njagala mutunulira abantu abo ebintu bye baakola n'engeri bwe baahandolingamu ensonga kyali kikulu nnyo y'ensonga lwaki mubakkiririza
omuntu yenna yeegulumiza ne yefuula spiria n'alowooza nti ye tagambwako ne batuuka n'okugamba nti tasobya, then nze ng'omu awo mba nzirako ebbali. Nze nno nsobya era nzikiriza nti ne bwe nayogedde okuva we natandikidde mpaka wano nandiba mistakes ze naakakola tezibalwa. Naye nsaba abantu abali eyo abatuufu abawuliriza nga baloola byenjogera bimakinga sense naye nga tebakkiriziganya nabyo, nsaba mujje tu ajuinge intellectual as intellectuals, as smart people who are patriotic, people who wish good for their country. Tuogere ku bintu bino munyambe nange mbayambe tusobole okufuna solution. Naye tuli mu kuyomba, tuli mu kulwana, tuli mu kuwemula, tuli mu kuswaza ensi abaganda muswaza obuganda nga tetulina solution. We are just fighting. What are we fighting for? This is not even fighting for freedom, because if you don't have freedom of speech, then you don't have freedom. You have to let me speak my heart out, and then nombulira chokola. After letting me open my mind, my mouth and my heart, and I express what I feel from the bottom of my heart, in that you can advise. But when you stop me from talking, you want to know what I'm thinking, and you are driving me to the wrong road. Oyagala kumbuza. Mukkiriza abantu baveeyo boogere kye balowooza nti kye balina okwogera. Then mujje mubawabule oba mutarakitinge bulungi tusobole okufunira eggwanga lino solution. Kubanga ffenna tukkirize, it is a mess right now. It is a mess. Onfuna. Waliwo abantu abasasulwa okuvuma. Abo bo mubaleke bagende mu maaso kuba ogwo mulimo gwabwe. It is a job, it is part of maybe the strategy. But I'm talking to the intellectuals, lawyers, young educated people from Makerere and different universities. You guys come out and speak up. Come and give your view. Don't keep quiet. Don't let the country fall just like this because you fear to be abused. Don't be intimidated by nobody. Come and give your view because this is your country. Njagala okuyita buli muntu ali yasirika nti bavuma nnyo. Jangu oyogere bakuvume naye nga naawe tutegedde kyolowooza. Nammwe abavuma njagala okubabuulira nti nze siri mu kubalwanyisa era mbaagala nnyo alhamdulillah. Nsaba Allah bawe kye musinga okwagala. Naye munnange mbaagaliza mirembe. Era whatever I'm doing and whatever I'm going to do, I'm doing it for the best of our country. And I believe I have done something. Ntaddeko ettoffaali ku dunia yattu eno ku lukalu Uganda. I've done something. Right now as I speak, okusinziira ku message zenfuna, I'm expecting okufa oba okufiirwa. Kubanga message zenfuna bwe ziŋŋamba. Era nsuubira okufa oba okufiirwa. But I will die peaceful, alhamdulillah, because I've spoken and I feel nti I'm relieved now. Ense manyi bwe mpulira ne kyembadde nfiiringa and I'm very okay. So, nsaba tukkirize mulekere abantu eddembe lyabwe ery'okwogera. Muleke abantu boogere ebibaluma, eggwanga libitegeere, abatukulembera basobole obizolovinga. Saayogeddeko ku bukulembeze bwa mukulu Kyagulanyi. Nabadde njogera ku Kyagulanyi politician, a musician, not a politician. Nga ngamba lwaki omuntu ono omuyimbi asobola oyisa bw'ati bayimbi banne ng'ate alina okubawa platform. Nnyo naye tekitegeeza mbu siyinza kumunenyaako singa mba ndaba ng'alina waalage watali watuufu. Sina kumunenya but commenting. Nga nammwe bwe muli mu kukomentinga views zammwe ne respecting. Buli omu abayogedde byonna bye mwayogedde nga nkute Kurani eno sibalinaako buzibu kubanga nkimanyi muli banyiivu. Ate ensonga zammwe nazo ntuufu. Naye ekisinga obukulu kwe kulaba nga tubeera abantu balamu abakola ebintu eby'obuntu bulamu. Tubeera abantu abalungi eri community. Tosobola kuŋŋamba mbu I should not deal with the president. Mbu sirina kudiringa na president ate nga nze gwe nkomplainingako.
lwaki tompa omukisa ne mutuukirira ne mugamba muzeeyi wano na wano si watuufu? Why don't you give me that chance? Kubanga nze mbirivingira mu peaceful transition of power. Nze njagala Uganda ereme kufiirwa yadde omuntu n'omu wabula ate efuna obukulembeze obutuufu. Ekyo kye mbirivingiramu. Njagala kulaba ku Uganda ng'eringa Tanzania nga bakulembeze babiri basatu beekutte mu ngalo bonna nga tuba celebrating. Ebizibu bya Museveni byakoze mu nsi eno bingi naye ate n'ebirungi byakoze nabyo bingi. Mwabamu temwagala kukikkiriza neffe abamutukkiriza. Kubanga nze Dikenzo senga Museveni yateekawo olutalo mu myaka gino 10 senga siri kyendi era senga siri mu kwogera nammwe kati. Ekyo siyinza butakimuweera credit. However much n'ensobi zaakoze nnyingi era ze zinyizizza abantu okutuuka ku kino. Ze zinyizizza eggwanga okulaba nga ligwamu omuliro. So tumuyambeko bwe tuba tusobola okulaba nti tutereeza ebyasoba. Omukulembeze addako addire mu mirembe. Sinawakanyako obukulembeze bwa Bobi Wine, ekyo sisobola kukikola. And I'm proud of him. I'm proud of him. Naye temunziba mumwa, temuziba bantu mumwa, temuvuma nsi eno, temuwemula nsi eno, temuwemula nsi eno Uganda. Kuba ebintu bino bigenda kusigala ku record. Nze bwe mba nakoze mistake, gye njagala mujje mumbulire nti wano wasobezza. Naye ebintu by'okuvuma abantu abakulu, muntu alina emyaka 75 n'omukakanako n'omuvuma ng'ovuma omuntu ajja grandiwa somebody somewhere there. N'omuvuma nga bw'owulira nti ovuma omuntu kwegamba let's not do this. Zino bino ebintu by'okunafuya abapresidenti ba Africa. It is a strategy. I'm not doing this in trying to protect Museveni. No, I'm using my knowledge because I'm well traveled and I'm learned. I'm exposed. Ebintu bingi mbirabyeko, mbikutteko, njize ndabye. Nina passport kati mukaaga. I finish a new passport almost every 5-6 months. That's how much I've traveled. And I know what is happening out there. Kano katono, ngenda kaba wako katono munasonyi ogenda ko politics. Abakulembeze ba Africa babateekako ebigambo bye muwulira ebiseera ebisinga kubattira legacy nti new generation yebakyawe nnyo nga bwe bali babagenda okwogerwako gye bujje bwogerwako bibi byokka. For example wano mu Uganda Museveni tumuyita dictator, naye kambajjukizeeko katono nti Queen wa Bungereza yakagifugira emyaka gyonna teri amwogerako. Bajja leta politics mbu Queen simanyi biki naye bw'abanga bwe kiro bakyogera kale balonde president tulabe obaana abikkiriza. Eyo tuveeyo. Trump alina emyaka 74, Museveni alina emyaka 75. What is the difference? Ayagala kuddako Trump. Gwe baleeta asinga Trump obukulu. Today nga balonda Trump we baali bamulonda Hillary Clinton dayo ku internet buli kyenjogera kiri ku record. Hillary Clinton yasinga Trump obululu emiliyoni 2 mu. Nga bw'onabeera n'omuntu emiliyoni 2. Senate y'abantu 40 n'erondo ono. Abantu 40 ne basinza abantu emiliyoni 2 obuyinza. That is dictating. But I'm not gonna go. You see agenda. You see nkwatako. Naye kyenjagala okwogerako kye kino nti ffe kale buli omu awagire kyawagira okusinzira ku ndowooza ye. Ne buli omu awagire mu mutima omulungi. Buli omu awagire mukkirize Uganda eddeyo nga bwebadde ku mulembe gwa Besigye. Nti buli muntu asobola okuwagira kyawagira ne tutambula bulungi. Ne bwe munaayagala muleete wano ebintu by'okulwanagana n'okutema tugenda kumaliriza ffeka kubanga Uganda bantu si bizimbe. Buli muntu afa counts. Abaana mbalaba mulwana ne police ne mugikuba ebikonde tubasobola yafuuka tubasobola naye ffe abamu tetubasobola. We can only speak by law. So munansonyiwa sirina muntu yenna gwe nkubira campaign and I'm wishing all my best to my brother Bobi Wine. I want him even to win and become a president. That will be history and I will be proud of him and I don't think my mukwano gwange bwe mba nyina president gwe nsobola okubira kasimu ne mugo wayi
nze kyaliiwo ndi wano, then that is the best. But tetulina bwe tugamba nti abakadde baffe tubajjewo ate baffe bufi, but we can help them to rest bulungi nga tukozesa obuvubuka abalowooza obulungi okusinga bannaffe abapromotinga entalo. Tribalism